katikati tuleko. Tuchimanyi indi tulimu Advent. Tulimu kuli indirira. Tulimu kwete geka. Okuzaliwa kwa mkama wafe Yesu Kristu. Na imu kuli indirira kuno. Oba Advent. Chetuagalo kwebulira ko. Tuinabe tusubira. Kubanga boli indirira. Oba ino mgenji goli indirira. Omanyo mgenyo yobwa aja kuja. Atebu anaja. Ainabia jokule etera. Kati Yesu ono kutuli indirira. Agendo kuzalibwa. Ainabia agendo tule etera. Mutuna watu mweteke kede bulunji. Kwa mgenji wabana aja. Nata mweteke kera. Eraja agenda bwatu bwatu. Asono kuitako. Tuze twetegeka kerezia abadde ateekateeka abaana be wikindo zanga nnya emabega ateekateeka abaana be Kristo ono agenda okuzaalibwa abasange nga beetegese mu kweteekateeka kuno bintu bingi kerezia byeze tugamba okukola okumwetegekera obulungi. Ekisooka kereziya twekambisa nnyo lwakiri okusonyiwagana. Okusonyiwagana nti Kristo agenda okujja at least nga tuli bulungi mu maka gaffe. Essomo lya leero abaana akitemunaliwulira abanasoma misa. Elinadere isoka. Nto ya agenda okuja. Na ye agenda okutereza omwana ne chitawe. Ababa deba soa ganye. Aba tereze. The daughter. Obomu wala. Ne mama we. Bonaba dingane. So tuino kwete kateko bulungi. Ono mwana agenda kuzaliwa. Asange ngadala. Si mukwete kateka mukugula ngoye kwete kateka mukugula nsampiso waliyeri nga bale sese koko nyinji abantu bagula embuzi bagula buti yes ako kabonera ko kunguru kabonero ka kunguru era tinzo kaita okuita mu buyisi bwetu tyo nga tuli de tunywe de tukoze buli kimucho nacho na tuchakade. Nenga te echikulu beyond that. Mubyo nabyo na mubyo kulia. Emitima jafe, mioyo jafe. Joji tujitese tese tutia. Echo nache chirunji. Tuta nso kutimba. Mulaba. Iwaguli yonaba ntumatimba wako zechi. Obutara bumia sabu ebuti. Uwabona kubone robulaga. Ntino omwana agenda kuzaliwa. Mkuzaliwa kuno. Njagala twebulirire tugala kwebulira ku masomo asatu gokka nti erisooka ligenda kuva Second Kings Ssekabaka owookubiri omutwe ogw'omukaaga akanyeri ak'ekkumi n'ettaano amini yes tuve ku kkumi n'ettaano okutuuka ku kekumi n'omunaana. Kumi n'omunaana, yes, kumi n'omunaana. Simanya ba waliwo alina Bible yasobola okusomera obulungi. Saagala byonna kubyesomera kuba byonna byesomera mujja gamba Father ate buli kimu akitutte. Abakwaya kansumenti no mulina Bible. Second Kings. Ssekabaka owookubiri, kitabo kya Ssekabaka owookubiri. Omutwe ogw'omukaaga akanyeri ak'ekkumi n'ettaano okutuuka ak'ekkumi n'omunaana. Simanya abakwayo bamuyinayo Bayibuli kubanga tazze kuyiga kusoma. Ono agenda okuzaalibwa
tumanyi tuno tuita mu bintu bingi. People are struggling right now. Nti tunalya ki, tunakola ki, tunabako. Naye mu by'omwoyo waliwo ebintu ebitutiisa by'ebikulu ono omwana agenda okuzaalibwa by'agenda okukolako. Niba tunaaba tetumwetegekedde bulungi asobola okutakola kyobutatuyamba. Kubanga tetumwetegekedde kyova olaba tubadde tutandika tutayise n'oluyimba olwa Mwoyo Mutuukirivu. Mwoyo oyo atuwa amagezi okutegeera advent kye ki, oyo agenda okujja agenda kukola ki, luleme tulabamu bula olunaku kutulabamu bula kutuyitamu buyisi. Tulidde, tukoze ki, tunywedde, tuguze engoye, ebyo bijja kubi. Naye twagala okufuna ekyo ekyokusigalawo emirembe gyonna. Kale katusabe batusomerewo. Ssekabaka omutwe Ssekabaka owookubiri omutwe ogw'omukaaga akanyirira ke 15 kutuuka ku 18. Aha. Mu matulutulu. Omuweereza w'Omukama, omuweereza wa Katonda bwe yazuukuka n'alaba eggye, embalaasi n'ebigaali nga bizinze ekibuga n'agamba nti, kitalo, Mukama wange, tunaakola ki? Ye n'amwanukula nti. Okasomye bubi. Njagala ogoberere ne bugundi obwo simanyi babeeta batya abasoma, simanyi exclamation, simanyi .com, simanyi buki. Agambye, wulira, nti nno. N'agamba nti, kitalo, Mukama wange, ndozo kalaba kantako, bakateekawo, ng'alaze okutya ennyo, genda maaso. Kadde musome bulungi. Mu matulutulu omuweereza w'omuntu wa Katonda bwe yazuukuka n'alaba eggye, embalaasi n'ebigaali nga bizinze ekibuga n'agamba nti, kitalo, Mukama wange, tunaakola ki? Good. Ye n'amwanukula nti, Leka kutya. That's very good. Leka kutya. Ye n'amwanukula nti, leka kutya. Abalina ffe bangi okusinga abaline bali. Erisa ne yeegayirira Katonda. N'agamba nti, ayi Mukama, zibula amaaso ge alabe. Yes. Omukama n'azibula amaaso g'omuweereza n'alaba olusozi nga lujjudde embalaasi n'ebigaali eby'omuliro nga byebunguludde Erisa. Abalabe ne baserengeta gy'ali. Erisa ne yeegayirira Omukama nti, nkwegayiridde. Nkwegayiridde, abantu bano baziba amaaso. Omukama n'abaziba amaaso nga Erisa bwe yasaba. Ebyo Omukama yabyogera. Mukoye. Muévase. Okutya. Omuweereza wa Katonda yagenda kumakya n'alaba ng'ekibuga kizingiddwako abalabe. Kumakya nga bwona olaba wanawona nga palisi yaffe eno nga abalabe beetoolodde okuva eri yonna beetoolodde. Omuweereza agenda kuti nadduka ewaana mukulu nti, faaza, bwana mukulu, bannange, tugenda kukola tutya? Nenga amagaali, tukole tutya? Erisa n'amugamba, leka kutya, bye tuyina ebiriwo bisinga ebiri ludda wa ebweru. Erisa n'asaba Katonda ayambe omuvubuka ono oba omuweereza ono amuzibula amaaso asobole okulaba nti, Katonda waffe, ebiriwo
bisinga ebyo byonna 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 byali mukulaba byali mukutya Katonda waffe. Ye Kristo n'agenda okuzaalibwa asinga buli mbeera yonna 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 ebizibu byonna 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 bye tuyitamu ebituziganya ebikola ki ono agenda okuzaalibwa asinga byonna. Amina. Byonna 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 Kereziya ebadde esomesa abaana baayo okuva Advent we yatandika nti oyajja abatya muleme kutya abakola ki muleme kaaba abalina amagulu semanya agakola ki agakankana gagume abakaaba muleme kukaaba oyajja w'amaanyi okusinga byonna. Amina. Mukama mulungi. Kyekyo kirina okwetegeka obulungi okujjako nga Mukama atuzibudde amaaso tujja kusigala nga ono omuweereza w'Erisa. Ye yali amaaso ga agatadde ku ki? Ku balabe. Yali takirabanga ng'agatadde ku balabe n'agenda nti kitalo Mukama wange kitalo kino tetusobola kisobola. Batuzinzeeko tetusobola. Erisa olw'okuba tino ye yali alina okukkiriza n'asaba Katonda n'amugamba omuvubuka ono muyambe muwe amaaso agalaba. Mukama n'amuyamba n'amuzibula agenda okulaba ng'ate bye balina biri ki. Ate yali ye tannakimanya kyokka ng'abadde ne Erisa abadde nga tannakimanya. Ky'ova olaba abakristu baffe abamu okujjako nga bazibuddwa amaaso ag'omwoyo ne balaba ekitiibwa ekiri mu mwana w'omuntu agenda okuzaalibwa amaanyi agali mu kitiibwa ky'oyo agenda okuzaalibwa. Bannange baali badde tebasobola na kutya kwonna. Noolwekyo abooluganda naawe oyinza okuba nga oyina ky'otya ng'okaba n'okaaba kitalo kitalo maama tunaakola tutya muzzukulu n'omugaa tunaakola nti musajja onoogamba naku tunaakola tutya mukazi onoomugamba tunaakola tutya bosi onoomugamba kitalo kitalo kati omukyalo oba omukazi oba muki nga naye bw'aba nga talina kukkiriza nga mutandika kukaaba tunaakola tutya tukola tutya ne mudduka wano nawali tero bige mawe nyeye omukazi ow'okukkiriza omusajja alina okukkiriza Mukama gw'awadde okukkiriza n'alindirira agamba nti Katonda oyo omwana agenda okuzaalibwa gwe tulindirira w'amaanyi okusinga biki byonna. Sikulimba. So esaala gye tulina okusaba mu kaseera kano akasigaddeyo olunaku lumu bbiri Mukama esaala Erisa gye yasaba nti Mukama nange nzibula amaaso ndaba obuyinza obuli mu mwana agenda okuzaalibwa ndaba obuyinza obuli mu bukuumi bwompa unless that one is done tujja kusigala mu kutya okuzaalibwa Yesu azaalibwe tukuze Krisimaasi naye nga tusigadde n'okutya kwaffe tusigadde mu maziga gaffe tusigadde mu bukuubagano bwaffe tutyo kubanga Mukama tatuzibudde maaso abo bokka Mukama bazibudde amaaso be bajja okuyita okwamini Krisimaasi eno Kristu bw'anaazaalibwa bajja okubiyitamu obulungi. Amina. Amina. N'ekirala njagala twebuulirire ku basajja bano ababiri babiri omusajja gwe bayita Zaakayo n'omusajja gwe bayita Peetero batuyigiriza bulungi nnyo mu kulindirira mu Advent kiki eky'okukola. Zaakayo ono yagenda n'abuusa amaaso ebyo ebyali bimuziyiza n'adduka. Aha, n'adduka naye n'agenda eri mu maaso kubanga yali amanyi Yesu agenda kukola ki kuyitaawo. Aha,
Nena alababi chika sajia kampi karinga anzo faza jebi ketekaso eh katina mama no muwanvu ngabanji bwe bantu nze mba sola kulabe ilikuwa ngabazi eh katiyecha yakola naga muwanga leka naduka nagenda mumaso nali nyo muti wakulu wow natandika okulindirira advent okulindirira okujja kw'omukama wala uyalinya kubanga Yesu alaba mutima alaba mutima engeri gy'omwetegekeddemu tajja kulaba bifi bya mbizi bimeka byonoolya ku Christmas tajja kulaba lugoye ki lw'oluyambadde ku Christmas tajja kulaba abavubuka abali wano stroke season ozina muki ojja kubuleeta bonna obuleeta obusike mu dansi eri ebyo byonna tajja biraba Yesu ali asobola n'okuyitako nkubuulidde asobola n'okuyitako naye kyalaba omutima gwo ogutegesa otya awo ne bw'anaatuukawo okulindirira okulindirira biki ebituziyiza okulindirira you have to go beyond them ogende ndoza tusomewo nawo tusomere mu Maliko Zakayo ono namwagadde nnyo engeri gye yalindiriramu omukama Luka omutwe gwa 19 akanyiri akasooka paka kuko omwenda osome mangu bambi obudde Luka omutwe gwa 19 akanyiri akasooka paka kuko omwenda awo Yesu nayingira mu Yeriko ulira nakiyitamu good kati nno waliwo omusajja erinnya lye ye Zakayo omukulu w'abasolooza b'omusolo yali mugagga nayagala okulaba Yesu nayagala okulaba Yesu yali alina buli kimu kyonna alina bugagga alina sente alina biki naye nga tebimumala nga waliwo ekibulako nze kambagambe nonsonyiwa muwala omuto bambi osobola okuba ng'olina buli kimu this is true ng'olina buli kimu kyewetaaga motoko oyina sente oyina enyumba oyina byokulya byonna obiyina naye nga still you lack something waliwo ekintu sente zitasobola kugula waliwo okwebaka obulungi ekitasobola kukuleetera waliwo okukola kinga tekisobola kukuleetera nga ekintu ekisobola okufulufiiringa n'owulira nga ddala oteredde bulungi yono Zakayo kyanoonya agenda maaso nayagala okulaba Yesu yani naye n'atasobola olw'okubeera ekibiina kubanga yali mumpi n'adduka n'amwesooka mu maaso waw soko simba wakakyawo ulira nti bwe yalaba abantu nga bangi betolodde kyokka ye mumpi bantu bangi nagamba nkoze ntya nange Yesu okumulabako bambi nkoze ntya nayiya n'adduka mangu nasalazikiriza eri mugundi nagenda kulindirira advent naffe kyetuliko kyetukola genda maaso n'adduka n'amwesooka mu maaso n'alinnya mu muti gw'omukunyu asobole okumulaba kubanga yali wakukwata eryo Yesu bwe yatuuka mu kifo ekyo nti bwe pa n'atunula waggulu namugamba nti Zakayo kamangu wow. Kubanga olwaleero ndi wakusigala mu nyumba yo nakamangu namwaniriza n'essanyu bwe baalaba bonna ne beemulugunya nga bagamba nti akyadde ow'omwonoonyi
Awo Zakayo nayimirira nagamba omukama nti laba mukama ekyokubiri ekyebintu byange nkigabirira abavu ate oba waliwo gwe nali azamanya ekintu muddizaawo emirundi ena. Yezu namugamba nti olwaleero obulokofu butuukiridde mu nnyumba eno. Anti nono naye mwana wa Ibrahimu. Ebyo omukama yabyogera. Ebyo omukama yabyogera. Kuntebe omuba muliko babiri njagalo okyukire muno omutunuulire butunuulizi omugambe ebyo biwulidde naawe. Omubuuze n'okumubuuza ebyo biwulidde. Ano Zakayo kye yakola kwe kulindirira. Naffe abakristu kye tuliko tuli mu Advent tulindirira okujja kwa Mukama. Okulindirira nti naffe banaba atukyalidde nga tumulindiridde bulungi n'emitima gyaffe from the heart. Sikumulindirira mu kibi from the heart. Yesu yetu mwetegefu okutukyalira ate bw'amala okukyalira n'azaalibwa mu ggwe ng'azaaliddwa mu ggwe n'akukyalira. Pata zonna ezaasibwa zikutuka. Byonna byonna ebyakola kibikyuka. Ababadde bakugaya ababadde bakuyisaamu amaaso nga Zakayo ye bwe yasalawo okulindirira Yesu. Akyaddewo omwonoonyi akoze bino na bino kale n'owali naye akoze eki naye agenzeeyo kale oyo naye nga bamukazaako dda n'amannya nti oyo omwonoonyi simanya mubbi simanya buki oyo Yesu gw'ayagalira ddala. Ate era gwe yakyalira ate yamala okumukyalira mulidde essanyu lye yafuna. It went beyond okulindirira. So bw'olindirira Yesu mu kukkiriza n'akukyalira then there is another level. Takuleka kyekimu. You never tajja kuleka kyekimu nze nkubuulidde. Tajja kuleka kyekimu. Tetulina okukola is just to go beyond. Zakayo ebyali bimulemesa okulaba Yesu obulungi bali bantu nga bangi ate nga ye musajja mumpi n'agamba nedda I will not focus on these people sikubeera nkola focus yange njitadde kwani ku Yesu njagala kulaba oyo era nasala gonna abantu n'ababuuka nakola kinaget era kyeyayagala nakituukako era bwe yamala okumulaba Yesu teyamulaba bulabi kokka yagamba naabe waka njagala ngendeyo ewuwo ntuule eyo naabe wammwe mbalabe. Wow. Era bwe yamala okulaba nakola embaga bonna bonna ne basanyuka abantu ato kyonna ne kisanyuka natandika n'okola commitments agreements nti sabo nze bonna byonna nja kubikola nja kuba bonna bannanyaga bonna bonna. So Kristo bw'azaalibwa mu maka ago asookala naawe ogu omu kati ngaggwa azze wano akiwulira kino azze mu maaso ga Yesu alindirira Kristo n'amala kukyalira bw'ati nga ggwe wekka bw'oti famire ye yonna ogenda gikyusa. Famire ye yonna yonna ogenda gikyusa. Abantu b'okola nabo ku mulimu ogenda bakyusa kubanga siku ogenda obakyusa n'abakyusa yaani ye Kristo amaze okukyusa ggwe ate akulimu. This is very true. Bye tubadde tujja tuwulira Bikira Maliya omuzadde waffe omulungi oli bwe yakyalira Elizabeth kye kyabaawo olaba ne Katonda wange Yesu yennyini yakyalira ani Elizabeth naye nga Bikira Maliya yamututte era olwatukaabwe ti twagala tusabe ekizibu nti Mukama tannaba kutugula maaso ag'okukkiriza kulaba ebikuuno bya Mukama byakola.
Kereziye zide tutendeke, tuyigiriza banange mukole bwe muti. Mwetegeke, mukole chino, omwana agenda kuzaliwa, esigadde mbale, ekoze bichi, mwetegeke. Nye abamu wage, God will not do for you anything. Ojagenda okole chiyo gende mupate mukoze chitu, abamu mazo kola ne arrangements. Ndi kukurisimans, olegulo, oluva mkusaba, tugende. Tugenderi, musule mchikubutu kwa mkolechi. Nenga dili, yogena kusigala. It's good, it's okay. Kwanga tuwa tujaguza. Ne, eti singira dala, kukulaba ntino, obulamu bobo moyo. It is not the same. It's not the same. Tasovola. Yesu bobo mulinze engalo kunekawo Yesu wanga otatata sovola inza kunekawo Yesu wange mukamata chisobola inza kunekawo Yesu wange mukamata sovola Hola.
mukubire ko mu ngalo banange. Checho kebaito kulindirira oyajja Advent. Olindirira nengo ko tulindirira banajja taina kuleka chechimu. No. Taina kuleka chechimu. Era bono sigarangi nga chechimu. Manya okulindirira ko tewakutadde mu birungo. Buli mazali bagatukuza, buli Advent jatukuza, there's a special graces, special blessings different from the other years. Nzichemba. Na ye okubifuna bino, it depends how you prepare for yourself. Kerezize te chabadadja ajatukubiza tetegeke bulungi. Tunetegeka tutya. Obedde mazo kuchiba gamba. You pray more than usual. Do reconciliation. Ne mikwano jo. Ne familia yo. Ne mchala o. Iyo kwa yunu mchala. Mgame ha. Mchala wangu. Ngawende otulindi okuzaliwa. Atenga tubadete tuko la gano luli juzi munanga wagano kumfumbira mazago. Asikufumba mazigocha. Wagano kolachi. Walio nyize nakubuza notanziramu. How are you mommy? Nompita kobu yisi. Notanziramu. Maybe there's something. Mugambe mami obana kunyiza. Mchala wange nsabo kolechi. Onsonyi we. Omuloko za kolachi. Agenda kuzalibwa. Alame kusanana ni mumberenu. Ngomaze, you do a sacrament of reconciliation, penance. Nonye bafaza jebali wona. Ogende wejuse. Bafaza babera wo, no one erenta baje kubera wa bafe wano. Na bafaza yo nayo nabetegese. Okwejusisa abana bekerezia. Kristo agende kuzalibwa nga batukudde. Sikuoza boza ngoye kugula chinki, even inside our hearts. So ebintu byokwetegeka bino mu Advent bwe buntu obwo tukola obutonotono obwo okwejjusa, that's a very big step. N'ogenda wafaza okwejjusa, it's one way showing that mukama onsonyiwe byonna, kubanga n'ekibi ekyo kyennyini oba ekitono oba ekinene, in one way or the other it has a way, it blocks kyekikuziyiza. Yes, techikuzizo kulaba Yezu. Ono tumuli domsajani, Zakayo. Bali ba muziza, okulaba Yezu, bali bachi, bantu, ate henga mumpi. Na kama nino kuruwana, ngenenda betu nange Yezu ono msajja, mulaba. That's what you have to do. Wanga wono mulaba banange. Wono mulaba bwoti. Sina amaso gano aga amanene galinga ago mchotala gano. Amaso ago mwoyo esomye divude mu second Kings chapter 6 verse 15-18. Amaso ago mwoyo timukama yambo mweleza wange omugula amaso alabenti mne kwe katonda ina kuyoku luanji savyo na. So that's the level you have to go to. Ngaba Kristu. Metuni batu agalo kufunda mubya Katonda. Okufunda kuganibwa mukuzaliwa kwa Yezu. Tuino kumusaba atukolechi. Atusumulule. Oja kulanga bino byonna byonna bye tutya. Simanya mirimu. Simanya bichi. Ngabyo byonna tebuli. Ogenda kugeza mugamba. Yezu. Njagala kalimu. Kubanga omulala siya, he has all the powers. Buli kimu kyonna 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 akiina. Zaabu ne feza biki? Mwagamba. Nti Katonda agamba, feza ne zaabu byonna biki? Byange. Katate gwe kyotya. Tetolina sente. Ate onofuna otya sente nga tolina mulimu. Nate nga alina amaanyi okugula emiryango jonna. Oyo mwana agenda okuzaalibwa.
Amina. Amina. So, chichigwe chicha kusibye, chikuziza. Chibi. It can be a sin. Chovola bakerezia, abana bayo, abateka teka bulungi. Manaye, tukubidia ngayo kerezia katolika. Tujikubida mungalo. Kerezia jete kateka wana bayo. Mukolechino, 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 mukolechino. The church knows. Ntageno no kuzaliwa, bwanaja, gatwesha sasa bulungi, he will not leave us the same. I'm telling you. Ne abantu bafe njagala nange mudaku zine biringana kuyingira musala yelisa ya saba nti mukama abana bafe abakristu bafe bagula amaaso agomwoyo basobola okulaba ekitiibwa tebayina balaba ekitiibwa tebayina balaba amakulu agali mu kuzaalibwa. You don't know how powerful it is. Kwanga lye nyuma byo ndabyo ndatubyera bira ne tutandika bichi bipya. So ndaga tumalirize ne somo lino. Kwanga mbagambye tugenda kwebuliza kwebulira nyo kubasajja bana ababiri. Zakayo ne Petero. Zakayo, his focus mwembagambi was to see Jesus. Nemu ntu mukoze echi bimuziza na agenda. Ne Petero ye yali alaba Yesu. Ne mulaba Yesu nokumuita namuita jangu. Jangu. Petero nava mulyato bwati nali nyo kumazi. He. Natandika kutambula bwatu kumazi agende wali Yesu bwatu kumazi atambula hatambula kati yali atambula bwati nengo muyaga kuchachi kuchali munji nyo ata focus najija ku Yesu focus najija ku Yesu. Uwe balo kute mukama nawa kuwa mukisa chali ogabane kucha mumukube ko mungala kute kuku. Petero ye focus ya jija kwani ku Yesu na ajiteka kuchi kumazi kumbuyage yali ekunta bweti na ajija erabo ya mujaka maso bwati ah natandika okukawansi ate ye Yuda ye yatunulira ebine byali muzize ebizibu bikibyo nabyonna yabisaka maso nagamba no I have to see that man. Nasara gonna focus. Njaga usomerewo madamu muto. Usomerewo Matayo. Matayo. Matayo muto gwa 14. Okuva kanila kabiri mwebiri. Ntubuke bukewo. Okay, kano kake somere bambi webale kuyimirira. Thank you. Mumukube ko mungalo mwana muwaloyo bambi atusatole. Mulire. Amangu ago nawaliriza abayigirizwa abe okusabala mulyato. Bamkulemberemu. Balaga emitala weri yenga bwasibula ekibiina. Boyamalo kusibula kibiina nayambuka ku lusozi nabere eyo yekka nga yegayirira obudde ne buwungeera nga kyali eyo yekka lyo eryato kati lyali stadio nyingi okuva ku lukalu amayengo nga gali sunda kubanga empewo yali ebafuluma mu maaso mu kisimuko ekyokuna najja gye bali ngatambula ku nyanja abayigirizwa bwe bamulaba ngatambula ku nyanja ne besisi wala ne bagamba nti ah okwo muzimu ne bawowogana olw'okutya amangu ago Yesu n'ayogera gye bali n'abagamba nti
Mugume, yenze, temutia. Petro na ya nukulanti. Mwulide, wano chendakano vayi giliza, wano. Petro na ya nukula, na gamba anti. Mukama, oba gwe huyo, ndagiranzi jejoli kumazi. Wow. Ndaka mwingine mchifana nichi nomulabe. Aba Kristo, where we are challenged. Netusigala, netusaba, netutafuna. Netusaba mwaka mulamba. Tewali chichuka. There is something. Hear this. Mukama obagwe. Gwe uyo ndagiranzi jejoli kumazi. Na gamba anti. Jangu. Wow. Jangu. Petero na ava muliato. Kata unze chifana nchiri kunyanja wali yao. Ya vamu banaba lekamu. Na ava muliato. Na tambula kumazi. Na agenderi Yezu. Tepereza omuntu obuntu. Na ava kunju. Na tanuko kutambula. Wagulu watu kunyanja kumazi. On top. Na ye. Boyalabe mpeo. Ate jukira mkutambula wano. Focus ya laji tade ku Yezu. Wali ali wali. Kwanga ya muita. Jangu. Jangu. Tebeza na ja okugulu. Muliato. Muzo kate mutambuli ya kunga kukumazi. Na yendo ja muliato. Bunabe kute. Mpeo jo yale risunda bwete. Ekolachi. Na yoni na mgama. Jaya jangu. Na jamu okugulu okusoka. Muliato. Na teka kumazi. Ya gendo kulaba ngataka. Na jendo goku viri. Ah. Ngataka nataliko kutambula bwati natambula pande muchikubira ko mungalecho yes no amanyi nataliko kutambula na ye byatandiko kutambula okola nataliko okolaje focus najija ku Yezu yaje mujako nataliko kulabechi embuyaga ja nataliko focus najiteka kuchi ate kuye natateka ku Yezu. Na jiteka kuye bwati. Katuwa jiteka kuye. Ah. Au natani kukulachi. Okubila wansi. Chaka Yezu amulinze ya tuda. Aimi lide. Oh, ude ugezi kamalize. Kati. Na ye, boyarabe mpewo nga nyinji. Natia. Natani kukuka. Naleka nanga agamba anti mukama mponya amangu ago Yezu nagolola mkono na mukwata na mugamba anti gwa woku Kristo kutono lwacho busiza busiza. That's the focus. Oliza akayo yagenda nalindira bulunji omukama ye yabuka amasoge yagateka kulaba Yezu. Ono Petero yes focus ajitade ku Yezu bwati naye natambula natene okulegako nalegako kumanye gomukama naye atewo yagira ndoza natani ko gamba naye bandi musiru bandi kisiru chinonga se kirabangako omuntu okutambula ku mazina ataka hoba chichi natia natani ko kubusabusa eranza ne bane bamusekerera. Nebagamu, laba chino, ogenda kufa, togenda. Nyono kwa Petro la ileno kukiza, ilu kangezeo msa John. Natambula. So, tuino kubusa amaso, ebizibu byaffe ne tufokasinga kumwana agendo kuzaliwa. Yezu, ya tuita, amina. Na hebu li boteka okukiriza kwo oba okutya n'okuteeka fokasiyo yonna n'ogiteeka ku kintu ekyo kyotya n'ogijja ku Yezu ekyo kizibu kigenda kukumira. Nkubulidde kigenda kukumira bwe kiba kirwadde kigenda kukumira ate kikutte. Bwe liba ddogo ligenda kukugira likuzinge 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 kuzinge nga timba bwazinga kabane likumire kubanga that's why you put your focus nga Petero bwe yakola ki ya losing a focus ku Yezu natunulira amazi natandika okubira
Because his focus yajija ku Yesu natunulira amazzi. Natunulira empewo yali egira. Era yali yalagala kubira naye mukama za namwe neema bambi chana change kino kanti yambe. Nale na kufa nyamba namgamba jangu. Njaga naye mukama musale yolwa leo na wakuyite. Yes. Njagala Yesu nawe akuyite. Joba dobide ngobusa busiza nawe akuyite ntikana kange kagulesi. Joli gule. Whoever your name you are, John, Babo, Rose, whoever, Brenda. Nti changu totia nawe akuyimusa akujeyo. Yes, akujeyo. Echo kyobadde kibadde kikumira kyotaddeko nnyo ebirowoozo nafuna omusajja omusajja nga nkuliridde omusajja n'amufuna nze focus on him. Ayina abasajja bonna mu nsi yabayina ate yazuula okusinga emirimu mulimu mirimu nkubuulidde bonna onoonya omulimu wekka ojja kuwandika application nga 10 nga basuula mu kasasiro. If you put your own effort, now you don't focus on him, you may not even get peace there. Focus on him first. Gunochi wusa maso. Yaba chilaba eri wansi. Aba chilaba mutima mjakanda. Kwanga labo mutima. Ngo ya laba Zakayo. Imagine. Yaya tamula utamuzi wati. Ateka Zakayo yaita tamanyo na namuita. Yaya Zakayo yaitakala kumula wako ulabi wati. Ne that extra effort Zakayo jiyakola. Only that. That faith na agenda tikankole wenti. Yesu yatuka wali na mugamba jangu. So that little faith. Wajakula bintu wabina chuka mbula mubu. Amina. Totia. Wagamba inala yengiza. Nebo bo ino mulimu. You need the better one. Nebo ufuna milioni omwezi milioni emu omwezi. But God wants you to have more than that. He wants more than you to get more than that. Because when he calls you, nakuita jangu, nakuzali wamu. He gives you the best. Kubanga agamba. For bwana bwe, tayagala tubere michira, ayagala tubere michi, mitwe. Oh no. Ayagala tubere mitwe. Waguru head. Nye go seba yukufuna buchi, go kola buchi. Nena, So you want to pray. Bikira Mario we konge. Obudenga bugende. So, bada ya kutingira muku silent onotono na ye, obude butu wala na. So, bolo kweri ndo obulunji. Okuli indirira Kristu, agendo kuja. Mbiba gambe, just do those simple things. So, masapule, more than usual. Mamo geno mbuzeko. Nebo soma ye chikola chimu. Genda we juse. Mzemba gambe kisingo kusiba abantu bafe. Echibi sin. Bafazo kubera o okuli indira aba Kristu bajebe juse. It's not a wasting of time. It's not. The church knows through that when the sin goes, maybe you'll be able to see him. Somba kutida, nchatu ja kubera no kwe jusa. Kumachando za misange wede. Jangu we teke bulungi. Okuzali wakuno kuwe okwe chama gero joli. So nga tumaliliza. Mgena kutuwa amu. Uyimba angavu vile usatu. Mugulumi zoyo omukama. Deni watuna ambala. Peter ayatambula kumazi. Neka theology akala kenera video bagamba. Nti Yesu kutambula kumazi. Chechitegeza in theology. Mwibali banjigiriza tusoma. Seminar leyo.
Yezo kutambula kumazi. It means nti nebya wansi ebiri wansi munyanja. Mumanya bagenda munyanja. Mwalimu ulika bagenda wansi munyanja. Ebyo byonna ebiri wansi wamaze eyo wansi wensi yekabaka wabyo. Chovola vyaite amazi gati gasobola mumira. Kubanga byonna nabya ali waggulu wabyo. Katola bali waggulu ebiri wansi ebiri wansi. Ebiri waggulu ebiri mu kata obubu obwo obuntu obuzibuzi obutonotono bwebuna mulema. Tebujja mulema. N'olwekyo njaga tumugulumize. Tugenda kuyimbira abakwaya mutuwayo nyimba nga 2-3. Bw'oba olinamu akasobola okunyeenyamu bw'oti. Lakiro omuziniremuko katonotono. Maybe through that. Nekibadde kikusimba wano ng'ekyo kitwala mu ddwaliro. Tomanya kiyinza okuwonera wali ng'ogenda. Kati ngenda kusaba tuyimirire tuyimbire ennyimba 2-3 ez'okutereeza oyo Kristu agenda okuzaalibwa mufe fesanyo abanaagenda mbidongo ku lwagundi kulwo Krisimasi ekiro nga ffe tumaze okukola exercise kale mutweye buyimba nga busi. Glory be to the Lord in the highest. Alleluia. Singing before the Lord.
gairire. Ai Katonda, gwe yatuwe sakramentu linelie unisibwa, tweke tujukire okubona bona kwo, tukwe gairide, tuwo mubiri gwo n'omusaayi gwo, okubisaamu ekitiibwa tufune ebirungi ebivaamu mu kutununula. Gwe awangala n'olamula wamu ne Patty ne Mwoyo Mutuukirivu. Emirembe n'emirembe. Blessed be God, blessed be His holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man, blessed be the name of Jesus. Let me hear.
fuga, Yesu Kristo fuga, aleluya fuga, fuga. Tumweweza fuga, Yesu Kristo fuga, aleluya fuga, aleluya fuga, fuga. Tumweweza fuga, Yesu Kristo fuga, aleluya fuga, fuga. Yesu Kristo fuga, aleluya fuga, aleluya fuga, fuga. Fuga, aleluya fuga, aleluya fuga, aleluya fuga, fuga. Yesu Kristo fuga, aleluya fuga. Yeah.